Bino bye bimu ku byaliwo ku lw'okubiri lwa wiiki eno ng'abantu ettaka libabuutikidde mu musingi ogw'ekizimbe ekyali kizimbibwa. Kati n'abamu ku bakaawu nabo batandise okuba ku matu mu ddwaliro lya Mukono International Medical Center ekirangira gye baddusibwa okufuna obujjanjabi. Sumaya Naluwoza nga muyizi mu ttendekero ly'abemikono ekicwamba y'omu ku baataasibwa abadduukirize ng'ettaka limubisse era alulojja bw'ati. We nategeeredde ng'ali wano bantadde mulino eddwaliro nga ndikusina ekitanda. Yebala okuntuusa ku luno olunaku embadde esuubiramu ejatuuka. Kiba n'ettendo bidde gyali. Mu balala abaasimatuuka mulimu Charles Mayiga, omutuuze w'embalala, Malik Basalirwa ne Moses Sentongo, era bano buli omu alunyumya bubwe. Nze nagenze okumanya ne manya kirabika ttaka. Ne ngatako n'okuli enduulu z'abantu. Awo ne manya mpedde, ne ntandika okuwanja kukunyamba, ne nga tewali atteeka, tewakyalajja buli mudduka bubi. Twabadde wansi nga tusettinga kolomu. Kati nze n'oyo twabadde nga tutadde kolomu ku kisenge. Okugiteeka n'ejja naffe. Okudduka tukole ki? Tuveeyo. Ettaka ne lituyigira fenna. Kyennaku nti ate gwe nabadde naye kale. Ye ate ettaka lyabadde lingi kuba ye yalemeddwa yabadde asemberedde ekintu ekyo. Kyabaabuutikidde ettaka ne biranga bingi nga talina biki gy'asobola kukola ki. Kweyava kulwa kale nga bamutuukako mangu. Taye n'afa. Ye France Nalumansi nga ye maama wa Sentongo omu ku bakaawonawo anenyezza abavunaanyizibwa okulambula ebizimbe ebizimbibwa. Singa baali basobodde okulambula bandigambye bano basaana kubaawo emiti tusooke tuwangize ekisenge kino naye babasaba busimi nga basonyise nti baazimba kyo kigumu. Omusawo Evelyn Kambuzi mu ddwaliro awajjanjabirwa bakaawonawo awadde essuubi olw'embeera abalwadde gye balimu kati. Tebalina buzibu, tusuubira basiibula nga bateredde mmere tebannabatereera ddala.